Nsobola wako basawo ne banyo munaba tulaba mu nseze njawulo baganda baffe banyina ffe batabani baffe bana wala baffe ne mikwano gyaffe bana Uganda naddala abo abalumirwa nga Uganda nabali tuddemu tubagala nnyo Uganda nga John Germantown America nkwagala nnyo nnyo manyina ze Rosette Muchibi mukama akumpere omukisa mu byonna byokola Sophie Nabagereka Kaima Lawrence Katumba Momo nabala mwena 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 edikaya Uganda Feokero tukusabira uone ukuruma nabala mwena mwena Ruth Denmark tubagala nyo mwena mwena we mseze nja ulo Uganda nge babuzeko abatulaba abagala nyensi ya wa Uganda nagoberera ebitambula maso bibigenda maso mugwanga tubaniriza tukomeona te tuongero gate tafali kunyafe Uganda tuongero no bategeze ebyo osanga oba oli awo bye mutamanyi nnyo bulungi oba bye mutagoberedde bulungi fe tuli basekama abamwe oba fe tugezaako okunoonyereza kwebyo bye tusuubira nti mwetaago bimanya n'ebyo bye mulabye ne mwetaaga tuongero kubitaanyaako so tubebaza era temujjanga okwo omukyala Aisha Nabuuma nkutumiddeko webale nnyo goberera program eno Sankala Sankali Joy tukwebaza nnyo webale goberera program eno waliwo omukulu ono erinnya bagiyita Jehada ati Jehada simanyi muganda nge gyosinziira naye tukwebaza nnyo goberera program eno mwe mukibi nga bwe nagamba tinja kuwanga ennaku ezimu ngezeko kutumira aba abantu benda baba olulango abatero nnyo tugoberera Walo nomulaba omwemba muita Scholastic oba ali Sweden. Ali Scotland. Scholastic. Omwami yatugoberera nnyo ne comment zenziraba. Omwami musemukya. I don't know. Simanyi. Scholastic Anson. Simanyi. Scholastic simukazi. Era tubadde tubasaba. Baganda baforumwe mu commentinga. Mututerewo ko olumu kumanyaga mwagaddala. Oba mutubulire je musinzira oyinza okubata amanya goto yagala abantu bagategere ne at least tutere wokko wo sinzira tongero batumira ko kubanga Marion nkutumide ko nyo mwanyi na ze Marion mukola nyo kya amanyo okulaba program zino okusharinga information okulikinga nokuzitusa kwabo bizitekeddo kutuka kate nabo abamu abatafuna mukisa walona abalala nga tebalaba kati bano bannaffe abalayi programu zino kye bakola bagezaako okubuulira abo information kubanga waliwo n'abo be tuyina wano ewaffe nga tebalina access to smartphones naye nga kye bakola balaba information bagezaako nnyo gisyalinga waliwo n'omwami bamuyita Katende omwami Katende yankubirako juzi ne tunyumyamuko Katende asinzira mu UK Katende ali wano e Uganda So mwami Katende tukwebaza okugoberera ebifa mu ggwanga kubanga nga tunaazima ensi eyawamu tulina okugoberera nnyo ebyo ebitambula mu ggwanga so tubebaza ne bonna be muwangala nabo abantu be Uganda wano mbatumirako nnyo kadata sikangugula naye njagala kubulya mwami Muchibi nno tugamba abantu bwebweru nti balaba programu zino naye abantu ba wano nabo bataddeyo omwoyo balabira ddala programu zino ne bagoberera so tubebaza nnyo Banyinaffe abali mu biyumba n'abakola emirimu egy'enjawulo mu manga g'Abawarabu tubeebaza nammwe mwebale nnyo okugoberera n'okulaba abalampozi be njagala okutegeeza njagala kwongera okutegeeza era njagala kuddamu omulamwa guno nga tunagenda mu maaso mwami Muchibi kino ekigambo kikulu nnyo ne luli nakyogera bw'oba oyina w'oli ng'okuŋŋaanya akasente k'omu mpolampola ng'oyagala kugula ttaka Uganda nkwegayiridde ekintu ekisinga okuba ekyebbeeyi mu ggwanga nga Uganda saa zino baliyita ttaka togula ttaka nga teruweza 5-10 n'ekitundu ky'ogenda oddigula mufuba okulaba nga kiri located bulungi mu mbeera entuufu si ntobazi nga bannaffe ze bajjamu abantu baffe nga bagamba nti nno baguze kati n'abaliwaddewo emyaka 40 nga babajjamu bagamba balinga abaakasengawo naye nga mu nkola entuufu abantu abo gavumenti yalibadde ebaliirira so kunganya akasente ko mu mpola sente ezura miliyoni 10-15 n'endala genda ofune ettaka eriina ekyapa mu kitundu kyeweesize tobeere n'okunganya miliyoni zo 3-4 n'oweereza muganda wo ssengaawo anti taata maama ngulira akataka akalayisi ojja kwejjusa mu maaso
ngomaze nokunganya sente ngo taddewo ekizimbe ekinene. So tubagamba eyo nabafuna miyo ni 3.5 ngazigula mayire mpanvu ko kumwese bakampala adachirala bogena munkula kula nabajja kusera genda watanda kula kula nankula kula kusange ugwo bosera bisere bisinga abantu bali bakutunule wala oliyagamba sande bine bitulwanya byali bibira oliyagamba njagala gula okumpi nange njagala kubeeranga abo nene wetulwani lakati emataka ko myaka nga 10 etano tewali wa amaanyi. So etaka buli rucha yongera value abalengere wala ne bagulawo bawasera kanawe bogaya mukula kula nabajja kusera genda watanda kula kula ekusange ugwo bosera kwe echengera nsangi maya yes. Eda tewali businesses mama nyabo otegede maya unawo ne kati business jechi jezgenza na bazimbi obu rent ozibera mula so mugeza uko ku investinga kati omuntu asula maya akolera akolera chengera kale ya chimakampala asula mpiji yes asula mpiji akolera maya ngakumpi nyone wako lati Kampala CHCH focho katika wako wako kuzimba. So kuzimba kebali. Ndafu yetaka. Kwa mchibi tuina abantu be. Nenga dunji. Tuina abantu be tugulide taka. Yes. Nesoro kwe wako bujulizi. Nga tubali gulide miyake ene mabega. Nenga saa wazino. Bwagamba mudna atunda. Otisegede kakati yes. Abantu geza ako bagamba. Nimulebe kwenye gira nyo wantu wali ya usimanya wali waliwe nyumba. Ya tena awe vyo simimanya. Nangu nagulide maya kati waite ya we myezeji neighbor na situla kalina kati wali wagambika ko kati walwezo fetugulida abantu ila na zimba tugulida abantu ku Masaka Road ngatabana roza na kola mpige express ngetaka tuli tunda laisi milioni 810 12 na kati yaliyo munaji wagule 12 kati milioni 4 satu mutano so temuti anga kuba mu mailo nyingi tulokuwa tena sente nyingi tulina sente nyingi nyo funetaka wosobode nenga wakalu atenga waliwo wananyini egwanga lino jebujja buli kitundu kigenda kula tupushinga for the better government kali abako pabana baso abako labino kwasoka eboba li mailo 10 mailo 8 basi bafamu boba sibama taka basa bataiza boma nje bujja bijja kula chi bijja kubana labina kubana basoka so twe temutia temutia as long as oguze wantu ngo kakasa anti ebiwandiko byawo biri mu line entufu olita kulima njagala kidda mukikatiriza olita kulimba notandika okugula buno bupoloti obwa asatu kwana obutaina byapa nyumba jaone toyi Uganda Land Board tega aba byapa kutaka lita wera 5 ku 10 oja kunyigira bwerere bajja kera kumacha ukati wali wateke pia kandi kubulie ko mwayimo kibatu nalitegera eteke pia ligamba owe kibanja tosobola gena mu bank newe wala sente nga nanyini taka takuwadde rukusa tatadde ko mkono kutakalie tuliwamu yes nga nanyini taka takuwadde rukusa kitegeeza owe owe kibanja bonge dokuna fuya kibanja kuba kubanjibwa kitegede bonge dokuna fuya nenga mu nkole entufu owe kibanja abadde asasula obusuulu eteka bwe lyali kitegeeza naye ayina obwannanyini kuki kutaka nekati bannaffe njagala kino kikubuulya lwaki ekintu kiri bwe kityo eno enkola gy'olaba abantu gye bakera ku maky omuntu najja n'asenda ekyalo eno si gwe mulamu gwe tubaddeko naye njagadde guyisa kubanga guli very important mu ggwanga lino wetuli ne wetugenda okitegedde abantu tukolera bayita obugagga obwensibo obusooka baliyita ttaka kakati bannaffe olw'okuba bajja bakera ku maky mwayimu kiibi oli najja n'asenda ekyalo kiramba n'akifunako ekyapa kakati mwe basajja batu abanaku ne mukomekereza nga temwina access ku kyapa wabula muli sigadde kuba babibanja kitegeeza obanga bw'olaba bobeera ku nyumba z'omuntu ng'omusasula rent bwakeera ku makya n'agamba ennyumba zange ezo nzaagala nagamba njagala kuziddaabiriza wadde mba okugoba n'okola ki n'ogenda kitegeeza ow'ekibanja we butuuse takyalina bwannannyini ku ttaka kati awe tugenda naye ekirala mwegenda anyagula ku bantu Faruku alina baganda be bataano bagaba ettaka ya kitaabwe ye naafuna kakake n'akuguza ettaka ly'ekika ng'oyita na kyapa kiri mu mannya ge kyakuguza totawaana asooka agabane omwana ogu agaane tojadi tuwala baba asooka agabane bamwe transfer forms azemu mannya ge alyokaguze
oguleta kaho okozimbe otekewe sendezo sokati bantu bafetu balabula mwebuze ku bantu abamanye ebintu bitambula mutwebuze ko nebo batogambye nti Faruku Ali nyabade nyamba ongulize ko ewantu nesolo okunebuza ko nenkuwa amagezi kubanga amazima kiri nti obukugu bwettaka kati nze mwami mukibi mbumanyidde mbubazemwe banga deni mbumanyi kitegede kati waliwo bo property agents obuli wano nze sina kye ntya kuogera kati kuba abantu baffe bali mukubona abona Suna Ben ni mkaba na ye. Bweranga. Olida. Bweranga. So asoko veku hebyo. Kupa Suna Ben yeche takali yedidi mugundi. Yibintu bibi ya mchala we. Bweranga. Nikagamba. Ogula asatu kwana. Ere nyumbe jiao. Yabu unji nyogu. Olida. Bolisa idize mkono. Boli miti anarodi. Ne walala. Na yobo njagala kubu ulida. Sentezo bozi tade kurisiki. Anytime uru na kuruona. Oinzo kuchejusa. So. Takagula okutandikira kwa 5-10 zibaita 12 decimals. 12 decimals Uganda Land Board zegabira ke chape kitandikirwako. Wona bu company obumu no ufuna takanga ali alizi ye. Alizi gera kugwako. Nakuwe chape ali alizi. Era kwa miaka sam miaka jituka gandi a. Bamwalizi ya miaka 9. Agera na aligola kwa sigade alizi miaka 10 na emeka? 15. Oba musambu. Oba akagira kongo mkuru aga. Ngeja pa chini biadala. Nenga lizi yache kwa haji. Nadali hey. Netaka liyogu waka baka. Kasiso wetuli yao. Mgana ange. Intambla za nupu za zemu. Polisi nesawu kwa kulizo. Jo ya wade bundi bujo. Lwa kubanti program ya tuwala kusatu ye. Bata ambode wasanze wakachi wabida vye. Chicho ingocho kwa kwa kuntambla zino. Entambula za nupu walowe nabadenzo ogedde ko naye njagala kuongera kutegeeza abanna Uganda entambula zino nupu zegenda mu bazeetandisa okukola tezigenda kuba nnyo na njawulo n'ezo zemaze okukola eziyise mabega bino byonna bye bagamba simanya mugezeeko okufulufiiringa enkola entuufu ey'okutambula bintu byakwebuzaabuza Oli muganda wange omu waluwatira okubera social media eyo. Atera kuyita ebuzabuzanga afukana aba. Omutegedde. Atero gamba nti webuzabuzanga afukana aba. Toyalamuga kunaba. Kakati bano bannaffe waluwe ekintu kibateyo ekigumaza. Oba ku kibaita buying time. Oba okudireyinga sembera yonna yali badde ekolo. Wabula ne bateeka abantu ne bateeka mu kulindirira. Nenga amazima matufu tewali. Chivagatako, obachanja ulo chigenda kubao. Nacho gederunye. Nengamba, ate, entambula mwami chagula njiza agenda mu region ya Western region. Wagenda mu kalubirira nnyo. Okusinga, endala za abaddemu. Olaba ne Buganda region ya nyiri mwasibuka. Yes, sir. In access to networks. In access to radio. In access to camera. In access ku TV stations, in access inti engudo, abantu basolo zita ambulidamu, ensiyo yes. Nekulaba. Ndiyo mutinebu otambula sawa mukaga abantu babu wakulaba. Nti olaba communication eri abantu era nzibu. Nibake era kumachane bagamba nti e radio, ne TV, toja bili nyako. Wadawasa sude. Nenga na, ongono ngeza kugamba wano musentro. Nenga teba nabia ufuza abalala. Baba genda. Biba gamba nti bavuganya government. Bo bakola sagala kuwakanya sigamba chigamba bavuganya. Bo bagenda ko. Ne boogera ensonga ate ezikulumba. Abali mu buyinza nga bo bagenda ko ne boogera ensonga ate bannaffe ne bamanya ne batugamba tuli mu multi party system era enkola tuli mu democracy. Ya bibina bingi. Otegedde nti democracy. Democracy takola bwatyo. Democracy everyone has a right. To exercise political activities mugwanga kasabanga limateka exactly politically buli muntu alina okuba ne right is exercising a political activities kasabanga gobereda amateeka yes kakati gogamba oti anti abo lubatu wabo beba ino genda to that session era no wabane orders ezigambi bwantu ete tumwagala kujja wano olira ne banemo ne batukagamba fetulina tuli ku order Bembamu wakana mubuze gundi
obate batu gana iteka lino nina ndi amu nina order fe chitegede kakati embere ntufu erindi mwami chagulanyi baddamu ne batekawo nti tuwa zigenda kuddamu ezata andiki debu ndibujo yes era na alagant region jagenamu ya western region western region bondi bujo emu kitundu kibata rwenzururu rwenzoli rwenzururu erijoni eri ando musinga omusingo oyo bannayuganda byamwetolerako byonna mwabiraba n'abantu engeri gye bakosebwamu abantu gye bafa region yeyo ngegezaako kugamba yeyagala kweyawula ku Uganda bafuna obwetwaze so ekyaddirira bannayuganda bonna mukimanyi n'omwami erweru gye yava naimia n'agamba abantu abaali basaaniddwa okufa ye ng'omuntu naye nga mu mwami mukibi waliwo omuntu asaaniddwa okufa ku lw'okuwalanirira eddembe lye bw'oba olaba omuntu nga asobezza amateeka mutwale mu courts of law bamuvunaane bamusalire omusango bwe gumusinga kakati tewali muntu ayina super powers ezisukkulumye ezisalira omuntu omusango nga tomuwozesezza kubanga twayingira mu nkola ya demokolasiya naye kakati gwe n'ogamba n'ojja ng'oli mukuumaddeeme n'ogamba abo baali basaaniddwa okukola ki okufa era sikyejjusa naye ovulete era wakiraba bamuteeko sanctions mu ICC ekibaluwa ekibaluwa kiba kuntumye ne bamugamba mukulu watta abantu abatalina musango naye era bwe yakikola mwamu 7 yamuwa edala yamulinyisa amadala n'amuwa n'ekifo ky'obwa minisita ovulete naye si ensonga ensonga enkulu gye tubaddeko wali ebibiina bitambula oba nnuupu enaddamu n'etambula n'ekola emirimu gyayo mwami mukiibi mbadde ngezaako okugamba nti bundi bujja eri mu lwenzululu mu kubala okwakasembayo okuggwa lwenzululu erina abantu 25 25 gundi bundi bujjo nga district kakati bundi bujjo bwogezaako gikolako research y'emu ku bitundu ebisinga okubeera remote nti n'abaana bakyatuula ku mayinja nga basoma bakola ki there are no classes tebalina bibiina ebibiina ebiriwo osanga bya budongo nga bannayuganda nabo bannayuganda okitegedde myaka ana tuli mu gavumenti emu mirembe weegiri okitegedde bundi bujjo eri just 5 kilometers away from border ya Uganda ne Rwanda ya Congo 5 kilometers away kitegeeza ki ekyokulala nti buli waba entalo mu Congo ADF gy'owulira ebintu ebitundu ebisinga okukosebwa bundi bujjo mweri so kitegeeza nti region eyo eri affected ebbanga ddene n'entalo ezibadde zigenda mu maaso mu Congo obutali butebenkevu kitegeeza region eyo efuna nnyo bano baagundi babayita batya bano baagundi abanoonyi b'obuddamu refugees 2023 bwewaliwo okulumbagana ADF kwe yalumba okwali e Congo wakuwulira abantu abasukka mu 12 baayingira ebundi bujjo ngava Congo era ebundi bujjo waliwo camps nyingi ezibyambibwako UN kakati abantu abo bwe bajja mu bundi bujjo basiniikinga ne badduka abamu ne bayingira mu bantu kitegeeza ki ndi ne bu services obutono bannansi bwe baali badde nabwo ng'obwamalwaliro obutono obuliwo ndibukomekkereza tebubamaze olwa namba ezeeyongedde nga teziri nga si nteeketeekere tuli wamu okuvuganya kw'emirimu okw'abantu nako kweyongera egitaliiwo naye naba kubanga gw'ova ku kitundu nga kiyingiza abantu 10,000 n'okusooba benkugambye kati ate ebbanga eryali short period kitegeeza ate bangi bazze 2023 kati jjukira 2022 n'emyaka emirala okuva eri kwani ku mubutu seseko
Bagada bajja. Kitegeeza hizo okusanga bundi bujja almost half ya bundi bujja ne bitundu. M23 bajja nebasanya. Emyaka anga ngabiri. Yes. Kitegeeza. Kitegeeza olaba ffe wana abakongo tubaine Kampala bayitirivu. Enga babayisaawo nabo. Okitegeede? Kakati njagala obale. Just ewali 5 kilometers. Oyinza okusanga population ya bundi bujja almost half of it ne bitundu ebyetolodde lwa Zululu nga basinga bakongo. Oyinza nokusaka tinenda ga muntu baziina balonda. Bulungi nnyo. Ataba bangujirwa nnyo. Otisagade? Abangujirwa nnyo. Era abo tebatawaanya lulyo lunaku lwebagamba nti tewali kulonda. Okulonda kwawedde dda ssaawa 12. Ate balina buzibu. Babalondedde. Era they are counted. Ne mu kulonda kwennyini kwe twakavaamu. Ubos. Kitongole ekikulira ebyokulonda. Ebyokubala abantu mu ggwanga. China portion je kyabaze almost half yaka ya million. Mm. Bami twalonga nkaga something figures sizijukira bulungi. Mm. Na yenga bagamba ba refugees nabo bakoze ki? Baba baze. Refugees. Gavali akwada Uganda. No baba baze era portion bagiteka wali ne tumaini namba yabo. Kakati ani ayina limit ku bintu ebimu ku ba refugees. Oyinza nokusanga bwe tubetaagisa numbers, government beetaagisa numbers eresobola bakozesa. Nibalonda. Kyona kibuuza nja kibuuza kufa honorable beti numbers atuwulire kwaye wa internal affairs. Wano. Naye nkubuulidde. Ku Kirombe, kansanga, kaongeza oyinza katuliririshia kwa Sudan. Nenga bali maduuka, batunga ebyalaani, bali wati. Nenja kumanya njawulo kati wa refugee, wa investor. No mulambuzi tuwalisa. Kakati waliwe mitendere giyitibwamu omuntu okufuna obwa okufuna okubeera omutuuze. Na ye emitendere ejo girambikiddwa bulungi. Ne Minister of Internal Affairs. Yes. N'ekizibu kye tulina wano mu Uganda kiri bwe kityo sanga munna omugwira. Aine dembe lingi okusinga munnansi. Ntende wa waluwe chikoledwa. Omugwira bamukulembeza nnyo okusinga omunnansi. Kiri one Uganda. Ekintu ekibi twetasanga mawanga malaga akula. Nti bakulembeza munnyo munnansi. Njagala ogende ke China. E China. Ye bwala bona bana bafa bafa. Okusamba twa ku police no muwarabu toyogera. Kitegedde. So kakati mwami mukibi. Mwami Kyagulanyi yayingidde bundi bujjo nga gundi olukungaana lulina kubeera ku Boma Grounds ebimu ku bisaawe ebinene ebundi bujjo naye bamublokinze NUP asasula emitwalo 40 ez'ekisaawe era City Council Town Council whatever Town Council mbozi si City Town Town Council centers and is receiving ne issuing an receipt oba ne ba receipt ekakasa siba manyi mateka event yeye ja kubawo muruna ko olu ne kitegeza te wali muntu mulala ya booking ze mu kifecho yes kuruna ko olu era NUP kuruna ko olu 15 nga yeye ino kubawo no mukolo te wali mulala bwe yatuuse mu bundi bujjo ne baba yimiriza omwabadde military basimbyo UPDF nebirala ne baba gamba Boma Ground wali booked waliwo event endale genda ku happeninga tebaso event yemtesola kucha kubeza kubeerawo h4 gimute kisola kubeerawo na event sibiri kayera najja yee unakubeerumu anyonyola siye nanyini siya vunanyizibwa ku chifo Naye azabo zinga bana. Wabula police yanyonyola ebifa ku kifo. Iva mu town council. Nenga town council ya confirminga nopo nti my brothers and sisters, ekifo kino tekiina tabu wechi. Tabu era tukiba wadde. Otegedde? Era musasudde sente. To confirm is and on this date. Mwe muliwo. Activities za mwezi jagenda maso mu kino ekifo. Tuliwam? Yes. Ne police mblocking nga mugamba a erije mugenda waliyo event yendala leba bawadde mpeo kat who is fooling who tubale kale police kwa CIA avunaga ku chifo ye crown council ushitegede era
ne baba gamba baina genda kuje bayita Kirumia Catholic Playground eri 5 kilometers away from town ninga sound bayite buli chimu organization baga eri era byabadde byatuusedda. Ochisaka ni mugana wa? Nguvuna. National Indian Platform yabadde yakoze organization nti after the rally kuchisawe cha boma. Bajja kubaawo n'okwogerako abantu waloze bayita community radio zezo. Yes. Waloje bayita Development FM. Development FM ya mukitundu ekyo bundi bujjo. Nga bakulembeze b'ekibiina omuli Mwami Robert Kyagulanyi, Secretary General, Nedi of opposition nabala Mwami Nyanzi nabala saba kunzi kogererako nga bajja genda bwogereko eri abantu abo kubanga abantu b'ebitundu ebyola byekyale eyo bawuliza nnyo radio zaabwe ezo eza community kubanga radio za fezi mutezitukayo nayo ne babagamba tekijja kusoboka nede nayo komukolo tekijja kusoboka era nga betuze tulaba mhm wabira bako embale bize bivaona ejinja ne walala neyo West Nile ne walala mwacholi ne lango kubanga radio zenkugamba zina abantu baziwuliriza nnyo naye ekizulu wachi government yagala Mwami Kyagulanyi bogere eri abantu mbitundu bino message je bayino okugamba bannansi eyaddala ebalumiza okutuuka kweye embeera je balimu eba empoweringa ne kuongero bawa amanyi nti they can they are beba nanyini nseno baina che basobola okukola wo okuchisa obuyinza beba stakeholders abasoka mu gwanga lino che baagala okukola basobola okukikola ne basala okuchisa obuyinza Mwami Museveni ne banne te baagala information eyetuuke ku bantu abo. Yes. Nkufuna otegera mwami chibi echo kye kitiisa Mwami Museveni okukkiriza Mwami Kyagulanyi okwogera eri abantu abo kubanga kibannaffe kye bakoze bakwese bannansi okumanya okwaddala access to information abantu bajiba dinayinze. Yes. Mwami Mbichibi omuntu nga amanyi tafugika tasiriwazibwa tabuzaabuzibwa era kyovola abantu abamu bagamba abamanyi bagamba information is power. Is power. Knowledge is power. Okumanya ge manya agasinga wabwe buyinza obusinga olita sobola kubuzaabuza kakati kibali mukola era Mwami Kyagulanyi ne banne bayogeddeko eri press ne bagunyonyola ensonga zino abakulu batulemesezza bino na bino naye twagira twabukinga nesigwe gusose bajjeyo proof za receipts ne bagamba naye sigwe gusose nga batukimanyi ffenna eno enkola yaabwe era bino bade bagamba simanya bayimiriza enkuŋŋaana zaffe tugezeeko okugoberera amateeka buli kimu kye basaba twakitadde mu nkola naye still batulemesezza naye yabadde open yagambye nti polisi egezaako basomooza babere violent n'agamba tebajja kikola tebajja bawa kibagala wabula bannansi bwe banaakoowa ne bawulira nti banyigiriziddwa nnyo bajja kuyimuka balwanirire eggwanga lyabwe nawe ekizampo y'abavubuka aba generation Z abali e Kenya abantu bajja kulwanirira obutali bwenkanya obatosiddwako obutali bwenkanya tetegeeza muno abantu bajja kuyiwa omusaayi ne waliwo enkola nnyingi abantu ze basobola okukola ki kandi be bananyini nsi okulwanirira obutafuna bwenkanya bo bajja kuteekawo embeera ebatuusa ku bwenkanya omusajja omu yagamba omumanyi Mwami Mukiibi buli bw'olaba nga waliwo atafuna bwenkanya n'ozinga emikono n'otunula butunuzi nga tolina ky'okozeewo kitegeeza oba oli mulyazaamaanyi ery'obulamu bwo kubanga olunaku lumu obwo obutali bwenkanya bw'olaba ku gundi nga bamutuusizaako n'ozinga emikono bujja gy'oli mu bbanga eritali yawala bwe butajja gy'oli bulijja ku muntu wo
na ye wazinge emikono ngoli bumutusibwako kitegeeza bwobate wamulwanirira naye jebuli jewo najja kuzinga aligamba nange tebinkwatako kasa kiri wa mulala so oli kyava kugamba nti buli wolaba injustice somewhere make sure you fight for that person so that everyone can get justice mulwane buli wemulabanga watali bwenkanya tolinda kijjewo kubanga kiri mu pipeline kitambula ngabola bo musota kugenda kugira guti shitegede kakati bine biri wo bola abantu batafuna bwenkanya tozinga mikono gamba anze munne ndi mu safe zone anze nze ndiye chemisa mini zagundi ya manyi nze ndiye chemisa ne chegula bana bange basomera mu agakani mchitegede nze mvuga moto ka SUVs moto ka nende muchibi bwafuna obuzibu next time bujja kujja uwo oyinza okuba gobba sente z'omu iwo musorongo kati banakwatako nebi banakwata na ojja kufana muchibi nokusingawo abantu banakira kumachane bakubola kubagwe munne temufaayo ojja kukiwulirako obulumi kati abantu bonna balina okumanya nti injustice ekolebwa ku muntu omu esobola okujja kuba naawe omulala esobola okujja woli sawa yonna so obutali bwenkanya buno mu political field tulowooza nti bannaffe enkola sinnungi generation yeno eyina engeri gyetambudde okumanya kungi okusinga bwe kwali access to information luli zabanga eri ku mainstream nga bwe nakugamba naye kati information eflowinga everywhere kitegedde abantu bongedde okumanya through social media platforms n'ebintu ebirala bingi so abantu bawa omukisa abantu okwongera okuba active n'ogatta ku safari ku nsi yaabwe ate mu bwenkanya nabo nyine bali mbuyinza wadenotogera byonna se bajo bimala etafaali buli omu aligattako ate kye balina okumanya future gye balimu si yaabwe oli ba mukibi era mbadde nga kutwala kati akombadde era njagala bajita merging ngagata muli naye kansoke nkateekaawo ako kansoke nkalekaawo ebintu bino byolaba ekibiina nga national platform gyebitambula ne babamma access okubanga basobola okwogera eri abantu byongera kunyiiza abantu yes kubanga omuntu yenna buli bwaba nga alina kyakkiririzaamu n'otamuwa mukisa bukiwuliriza bukikola time will come nga tebakyasobola kuwogera wabula bajja kugenda mu kye bayita action tewali lwaki tebamalaawo buli myaka 10 Uganda yeyongerako abantu abasukka miliyoni 10 kati ate abongera okujja be basinga okwagala enkyukakyuka mu ggwanga kitegedde tebalina mirimu bato nnyo balaba ensi bwetambula mu ensi bwe mugirabira emyaka gye mwalimu balaba ku levo gy'erina okutambuliramu bagezaako kompeyalinga ensi yaabwe n'ensi endala ne balaba nga bo bali bubi nnyo gwoza watagira mbuyinza awali HB Plaza walingawo omuti gwa muyembe ebyaggwa ddapo tebibakwatako kitegedde so ebyo byonna babiraba kakati kyova olaba abaana basinga okuba abakambwe nnyo emyaka gye tulimba baana bamaze yunivasity be bali ku yunivasity era kyova olaba buli kaseera wabaayo okwekalakaasa mu institution zeezo ez'amaanyi kitegedde omuntu afunye exposure kyetuyita knowledge kiri kyenkugambye era nenkugamba kyova olaba bannaffe tebaagala bantu bali mu kyalo bamanye batekayo ba radisi batekayo ba radisi simanya baani civics omuddi z'abantu kati awali obuzibu kitegede era omulimu ffe gwe tuyina muganda wange mukiibi si kunyiigira abantu batamanyi omulimu gwe tuyina kwongera kumanyisa abantu batamanyi omuntu atamanyi tomunyiigira wabula gwe oyina omubuusa n'omulabula
no mutegeza no muwo kumanya gwe esimu yango ogiraba nze mwai mukibi mfuna abavubuka banji abajikubako naye making a sure buli ampereza ka message muwo bud bwe kiba kyetagisa kwogera ne beziba dakika bbiri nchikola kitegede kubanga omuntu ayi watukide mu inbox yangu kunkontactinga kitegeza ina kyandabamu ne level of understanding jantunulira nagamba kine kinta wanyiza bwe ntuka Faruku Ali ajja kuba akengeri jattanye ensonga sona mpuliriza amuli egemuwadde naye nagatwale uwomulala nomulala information gwete kwekola ki bwe spreading so tuwa abantu bafu obudde abageza ko tukontactinga we wawa jebano nkutwala mwa Museveni yabano kuva mwaka gwe kinana aina bande banje begenda bo munsiko kinana mugumu in fact begenda bo munsiko banga lisa kama begatwa uli yako omuntu omu omita omugezi kasiye gwanga yaganti ya kinyo kigenda maso ekyo kuleta omwana ano bintu bino sikola ki si kirungi sikanya nacho oluvanyo la sejusa nayo kuva na kola ki naina ajogerako nayo gera plan aha gera plan bijja bitambula mpola bala basi lisa bala nyo kutia na ye mwami tafile sigu musebi kaindo tafile yaga kusongezge na maso olumu ya na ule kupuka gaba polisi sisa kwenye mmuleke abo vina ya ufuzi kwa chichiri mateka mmuleke mwe bukumi kati gulo limu na kubile zise ya wade kutikila kwa wana wana ba Victoria University Kampala International Kampala International yes na wakante wavuka mulimu kwa mkola chi okuruka wafe, okurustopinga. Munga ati enough is enough. Wao msaje muna chema liro omuyo. Yabonya banya bantu be. Naba isa bubi nnyo. Niwa bamugoza mukomo interview muna mbuza ne why. Okubonya banya bantu woti woti no baisa woti wali kuchi. Ko ye, I did that because no one stopped me. Kina chema le bata yam stop is. Yalo that yakola birungi. Kwale yakoze chi? Teyam stop is. Kanono yakoli yaisa bavubuka. Naga guru mulembe gwa mwe. Nze kirene nnyo kirene nnyo. Nyizo kuba nemeka 15 je mbuza ba 10 ku 18. Nemu mchaye na mingi nnyo. Nze ba na degree yange mu 74 miaka jili ameka. 75. 75 miaka jili ana kati sawa zine kikozi. 5 miaka 5. Se u. Kasaza zino mulimu mbula mubwa mwe kiri je muli. Okuru stopinga. Ajira kitegeza akiri abalwanyi banne bakuru abakuru. Kitegeza akiri president mu 7. Naba ine ndoza ange iye. Kitegeza akiri fa bavubuka. Kitegeza akiri Uganda yona nanga wa Christ awamu. Ekisooka mbyonna ebigambo ebimu tebinkya mulanzi ebigambo ebimu tebinkyamula yes. Wabula omuntu bw'aba akyogedde nkitunuulira mu kifaananyi ekinene gye n'otafiira abaddewo emyaka gyonna ffe gye tubeereddewo gyetandikidde okutegeera ebyobufuzi era y'omu kubalwana gye bayita golirawo yes. Yaleeta mwami Museveni myaka gy'ekinaana mu ogumu egyo naye bagamba essaawa n'essaawa enfu ebeerako olunaku lwebala olutuufu era kigatako nti abadde omukubiwabadde mubifo ebisalawo anti ekyo kistatement yes gye n'otafiire tebakolangako reshafu gyonna mu gavumenti ya mwami Museveni nabanga tayina kifo ate ekyamaanyi nolwe gwa mukalulu bamukwitinga ku constituency General Tafire is a two-star general kitegeeza major general era ali retired na yeye omu ku bantu abayina amaloboozi agali loud agawulirwa mu bannansi ne mu bannansiko General Tafire abadde were ebigambo bye bisinga nzijambi jjukira ndi codinga wuliriza byekenneenya n'embiwuliriza naye mwami mukibi nze ensonga zange mu bintu byonna omuntu ne bw'aba ayina ekibi ayinza okuba ayogedde ebibi kikumi ebibi kinaana nayogera ebirungi kumi kakati newankubadde bino ebibi byonna bibadde binnuma ne kumi bino bwabiwa bwabyogerako kubanga bino biba biyamba nze mbiwa obudde nembitunulamu mwami otafiire abadde n'ebizibu bingi ng'omuntu abadde ne scandals nyingi
ngo muntu omuli ezettaka mbadde muziwulira tozuulidde ekezettaka ezuwera nene manyi na ye omuntu bwagenda akula asolo okwepimamu naagamba naye bye tukoze nga bingi tukoze nga bingi nekuba mutima ng'omuntu abamanyi bagamba mutekeretekere obulambo bwamwe sina gwenzivula abamanyi bagamba mutekeretekere obulambo bwamwe ekyeri fenna fenna batonde era balamu alina ddala mu ddiini y'ekisiraamu eyogerako nnyo ku kintu ekyo ekigambo ekyo nno tokirabanga ekyokusaaga omuntu bw'atuuke n'agamba nti nnyina emyaka ku 10 to 15 nga n'okusalawo okulya erisigala eri katonda ayinza n'okukeera wiiki ejja nemuwulira ntaliiwo naye omuntu bwagamba wamirafire yayogedde ebigambo bino njagala mukootinga yagambye I believe in this African world of resource from those who are able to distribute to those who are in need. Yagambye I believe nzikiriza in this African world Africa, of resources from those who are able and distribute those who are in need okubiga banye eri abo abetavu abaino obwetavu. Don't allow people to tell you that we are stealing on your behalf. Tokiriza ngo omuntu yenda okugamba nti abba kululwo. Leaders don't steal. Abakulembeze tebabba. Leaders don't steal. Abakulembeze tebabba. We don't elect leaders to steal. Tulonda abakulembeze kubba. Nobody worth their salt should glorify corruption. Tere muntu azitowaki? Worth you what? Nobody worth their salt should glorify. Kiringa agamba nti tewali muntu. Tewali muntu kale. What their salt glorify kukungiriza tewali muntu atukale gwosobola gamba nti aliawo wansa asobola okudda n'atendereza obubbi all on this all this person stole and shared with you yenabba nagaba nabawako nabawako with you namwe yako namwe no tekikirizibwa. You steal money and say you stole on our behalf. Obase noga to bagulwa fe. You steal money and say you stole on our behalf. Obase noga to bagulwa fe. Did we send you to steal? Twakusindika kubba. If you are a leader, if you are in leadership, boli mbukulembeze. You don't ought to be up. You ought to be upright and accountable. Oh, so oteke do kubanga oli mulambulu kufu atege awa accountable kwa eyo ino kubanga oli mwerufu atenga okolwako ebyembalirira those of you in authority abamu mwabale mbuyinza stop confusing demand and accountability mulekera okutabula ebyetaago byamwe nade no kuwensa sanyo embalirira with hate speech ngamukosa enjogera yawula obe yobuchayi kakati kakati nja binji na ye nagizemu na wandiseyo kano binji na ye mu bigambo byotafire nyine bintu abantu byenjagala bayongera okutegeeramu yabadde agezaako okulaga abakulembeze essaawa zino betwogerako ng'agezaako okwotinga ebigambo teyabyogedde direct wabula byayogedde mu indirect speech eya sipiika Anita Among'o beyayogera e Lwengo mbannamuju sisi sipiika yakwotinga ebigambo n'agamba nti namuju ne bwabanga yabbye naye namuju abadde aleeta ne mulya mwenna bwababa waako mulya mwenna kyekino gye notafiire n'agamba nti you steal money and you say you stole on our behalf nti obaseenoga ntobakulwaffe obiraffe
Did we send you to steal? Tu akusindika kuba. Oli mu appropriation body is appropriating ngazinda kukuba ya foko. Nagamba don't allow people to tell you that we are stealing on your behalf. Tokereza omuntu okusindwa zamba bakuluo. Leaders don't steal. We don't elect leaders to steal. Tuna kulembeza kuba. Kakati agezaako kwata ebigambo bya speaker Anita Among byayogere olwengo n'abiiwako amazzi. N'agamba abakulembeze tebakola bwe bati. Mu nkola gye tupreaching ey'obukulembeze ebyatulwanya mu nsiko, tulina obukulembeze n'obuyinza bwe twali tujjawo obwali bwefuze buli kintu bannantagambwako obutali bwenkanya. Bibia tuwa mochi? Musiko. Na ya atena abali mbuji nzakati. Biba zeyo, biba kola atebo basu seno kusuka babi nyo. Kwa ze, ugomone kwa sari kwa nwababa. Ulise kuwali. Hii. Oli natuka no kugamba. Bakubu, ya kubuza, tuwa kusindika kubba. Oba tuwa kusindika kumakinga shua anti banansi ba ina services. Toko miyao, no tuka no gamba anti. Kasita ndeta. Namwe ne muli yako. Namwe ne muli yako. Wamma wobba noleta obawa chenkanachi 1% obawa chenkanachi 1% chebayito okubba noleta nebalia chitegeza bobbente ojiteka buli muntu nasala ke bifi nalia jibayita self service nekolo balota noleta kabuyi bambayiriza nekabuyi no nobatakoli no gamba buli omwato waleka akafika mukamu bamulale byenda tugina magumba Kakati ebyo jeno tafire mu mbeera gye baddayo gereramu be baddayo galo kutegeeza nti bannaffe kitufu naffe tuyinza okuba tuyina obukyamu bwaffe ng'abantu naye ensi bwetuuse tabuse mukkirize nti yatuuse n'agamba abavubuka leka nkwotinge yagambye abavubuka yagambye abavubuka bayimuke muyimuke bayimuke balwanirire mutusege komo ensi yaabwe kubanga nagamba no gamba febye tulimu future ya mwe yes niyo tu managing a sibya febye mwe tutegede kubanga nze nyizo okuba nyine emyaka 10 ku 15 naye mwe abavubuka bana abali mu graduating amuchi ayine emyaka 5 ku nkaga kwana na graduating emyaka 5 jise kitegede kiza mbade no bulamuchi what does it mean kitegeza mwe muyina percentage ebisalibwawo mu gwanga ebisinga almost 95% bino kubanga biyamba mwe sife we binyiga mwe we biyamba mwe kubanga time ya mwe tutuliwa mwamuchibi. Ebikolebwa mu gwanga sawa zino tebina kubanga biyamba ages 60 plus. Bina kubanga biyamba bavubuka the generation yeto. Nife tuza nyeramu. Ate muto stopping. Ekitegede. Ekine nenye kuva ku myaka egisooka paka 18 paka ku myaka nga 3-5. Fetwali badonga tuba wabulabu wabuzi. Ekyetaagisa. Naye abakulu bali kugwanga kiriche nagama nti abakulu badide gwanga eryo maso bali generation ebyasa byonna ebiriwo bali mu bilia mama afumba chai namanya omwana edda ajakaba nganoonya kyakulya ngenjala ekola ki naddira chayo namuteeka mu frasika namutereka oba namutera mu buboto bwawe buno ngawoze namutereka bwamala omutereka ne wabawo omuwala omukulu ewaka n'agenda nanya chayi w'omwana oyo n'ebyokulya bye omukulu mukulu ayinza okuba na basenga abo ali waka wamwaleeta awo sigala emyaka 3 n'akwata chayi w'omwana oli n'amunywa n'ebyokulya nakola ki yabawusiumani nawe sa usigalo emyaka 3 whatever okay. Kakati oyo omukozi kyaba akoze chiba chabotemu kuo abye kuona tayasara wadotamu logena kunonyo chokulia omuwere echitekeddwa tekeddwe chono
Chana alia mbisera byenge njale mulumye. Azukuse. Achiride. Kati government ya feche fanana. Ninga achiride ata ye mukuru. Nga ye nebibye byabimazeda nabilia. Nga taso wano kuno nyake bali. Kwa rede. Abada solo kugenda na fumba. Necha akoze bya tekedwa tekedwe byono abiride. Kati ntayi na access ndala ya kufuna chirala. Kati banna feche no chebakola che kino. Ebyali byadde bya generation zonna zino bali mu bilia babimalawo. Bali ku mulomego abana baffe fe wafe bagumaze. Kakati generator file. Kano kenjagala okugamba. Generator file ne wakubadde na etali. Perfect. Simweru si engalo ze tezili nyo clean. Tuliwamu. Ne wankubadde naye engalo ze tezili nyo clean. Naye ate ayina ebirala byasinga ku bane banne. Ebitono tono. Kiri kye nagambye nti ne saawa enfu. Tebulako lunaku saawa ntufu zebala. Olunaku. Kakati gino otafiire ng'omusajja omukulu. Alaba obudde butambudde bugenda. Takyerowoozaako ye ng'omuntu. Ano byalabyagala nti kuŋŋaiza bigenesa kyentwala. Kuliriza akantu kano. Nkuwulira. Njagala abantu bakanootinge. Mu kamera eno ku channel gye bayita Nyaffe Uganda. Uganda Nyaffe. Sorry. Uganda Nyaffe. Generator file atunulya future y'abantu baabaana be n'abaliddawo. Bye bigambo bino byayogera. Byayogera. Ogenda ngenda naye. Abazeemu abaana be. N'abazukulu. N'abaliddawo. N'abalulya olwe. Nze nkoze byenkoze mu layini yange oba nnina byentutte ebitali byange oba ssente tulina bwe zizutte naye abantu bagenda kunjogerako ky'abaana bange bagenda kubeerawo batya asimira mulandira gwe layini ye abasimira omusingi ogugenda obakuuma ng'avuddewo abantu mmwe bannansi muleme balabanga balabe baggwanga nga bagambye ku nsonga zammwe ku nsonga ezigenda mu maaso enkyamu generator file ayagala famire ye n'abantu be bwe baba livuddewo muleme kubalabanga balabe baggwanga ayagala basigale nga bali safe kubanga yamanyi tayina bulamu mu maaso kigano kyangu kitegede asimira musingi famire ye n'abantu baba lisigalawo ng'avuddewo basigale nga bali safe quick example Jeno tumwine bwe yafa. Walaba family engeri ya struggleinga okuzaawo enkolagana y'abantu ne family. Daya siriko sirika. Abaana batuka nogamba dadi bwaba yasobya mutusonyiwe. Musonyiwe dadi ku lwaffe. Fe tuba tetwengaginga mu bintu ebimu ebikolebwa. Bitamukwata kubya byatalimu. Kisagede kintu ekyo. Omwana wiyetonde ku nsobizo gwo mukuru. Exactly. Kiswaza amu. Jino yayogera ekigambo kyasigwa kunyiza abantu kya kijukira. Mukama muumuze mirembe sagala nyoko ogera kubafu. Kubanga ngabalabye. Sagala omanya ate fetu tuyitsalira muntu musango. Yes, sasa. Katonda yasingo kumanya. Ati ganga tumuganda amuze ngabalabye. Na ye okusamuze okusalawo kwengabe kwagala. Na ye kyenkugamba nti olumwe ekintu kyokola mbukuru mu myaka jo joyiri joyina obuyinza oba joyina access ku bintu ebimu esobola okwa affecting a generation zonna eziriddawo mugongo guwa kakati otafiire general ng'omusajja omumanyi alaba ebintu ebitambula alabyeko ebitundu ebirala agamba tulagawa ebintu engeri gy'ebitambula nga things might change anytime engeri gye ndaba ebintu ebitambula nga bisobola okukyuka mukadde konna yatunulidde nnyo kubanga yagambye ebigambo bino kambi kubuli yagambye babadde bamuwandikidde speech abantu bonna abali ku leve eyo balina ba PA ababawandikira speech naye yagitunuddemu n'atunulira omujiji gw'agenda okwogereramu n'agamba sigenda kwogera speech eyo n'agamba leka njogere ekindi ku mutima kyempulira Ligambo bino bikugamba otafiire byamuvudde ku mutima. N'agamba njogera omanyi otafiire oyo atera ojeno otafiire atera nnyo okwogera byawulira ku mutima. Jukira yomu ku yavaawo n'agamba dine gwanga siri ansikirano. Jeno muhozi
tojja kereri kuva wano kujja kufuna bwabukulembeze egwanga mulireke bibere free and fair abantu bavuganye nebirala balonda bawagala eh fetu savings bitukoze eki bitu savings bitufunye tubifunye eh kakato kusinzire gwanga ngabwe litambula nesinga bwojiraba yatunulide nye Kenya wano nagambe ekiri e Kenya wano tekiri wala nagambe ekiri e Kenya singa kituuka wano tukola tutyaffe agaduka kale bwe tufa kubanga tuli myaka nga 7 nejigwamu what about our children kuwa fetu mazo kweyagala na emijijiro tetesewo jigenda kuba jitya abantu bajinonye ndio mutabani wa tafire. So aino kutekawo sengenge abantu bebasobola kubera safe mabange elijja ne bwa mukama muumuza kubabira byako kubanne nze njagala kubuulira mugana emu kibyo kumaye gwanga lino libadde n'abantu abaddala nga si babbi jeno mugisha muntu oyo mulaba bwe yali amekomanda by then bali babaita amekomanda CCDF CDF bigenze bichuka yali amekomanda bwe yali bwe yakera kumacha nava kuwa amekomanda nazaye motoka yo amekomanda muchala we yamuno na mwaravu fo amuvuga muzaye waka njagalo mbulire ku mulembe guno ani ava ku kidala ngeriyo ngaba mutwali ya mukamoto kangako ee babungene muruka wa basipika tola baba motoka kitegede baba nyo ni nina lukaga lukaga omusajja na gamba tuteke omukyana na gamba tuteke lifetime audit abantu tubalabe sente bazifuna batia kusako yakola ee kaona kana zimeruka nese ni kusimu musajja gwabantu ino kufuna sigwe guo ekifudde China nsije tuwegomba kubanti buli mukulembeza abaccountable cheyina abakulembeza abo waggulu mu bitendo lebe waggulu battiddwa ku kalabba lwabubbi obbe ekintu nokutegeera okisagade abamba bagobye nkubuulira mu kibi muganda wange amawanga ngagana agaffe Uganda bobo nakomye obubbi ekintu kyoyina okusooka okukola mu byonna Museveni kyalina kukola singati yali agamba obubbi tabwagala abantu bali badde bajibwako ebyobugagga byabwe nebidda babiza manyaga abantu babwe nebidda nga byagwanga omuntu alaba ekizimbe ngekyo nti kyali kyagundi oyo yabba yabba namukwata ne bagamba ekyo bakifuula library community library abantu bakigendamu ne bafuna knowledge ebyo ebyokulabirako bw'oba tonnakola saddaaka owulira China ekyagifuula okuba ey'amaanyi nga bweri bakwata abakulembeza abamanyi ku level nene ku bibiina ekubiira ekibiina kyennyini ekiri mu buyinza ne bateeka ku kalabba nga bw'olaba Nuupu bwe yakola ku makya nesaddako omu ku bakulembeza abasinga okuba abamanyi mu kibiina kati omukulembeza yenna mu Nuupu atyagamba bantu basaaga olaba akwata second wa president gwakirizamu nnyo lop kife kinene kisinga okuba ekyopposition mu ggwanga kati atenze kacyere oyina okuteekawo statement kyomuntu yenna anenyigira mu kikolwa ekyo alina ekyokulabirako mwami Museveni nga bwe yateekaani mu kkomera n'agamba nti wuuyo bamuggyeko ebintu bye kazinda kazinda yaani yali mu OPM tonyumiza kazinda bagimuhwezi baliwa baba ye naayina kitegedde ne baddamu ne babawa nebiki n'ebifo bamaike mukulabaliwa mwezi yabuza mulamuzi twala no liruddawa kitegede kakati waliwo byowulira bino ebintu waliwo omuntu kuba waliwo byolaba ne bagamba waliwo saddaaka kati abo basajja batu bagamba ekiso kyo ekiso kye kyembuzi kirekerere ya eyase nekitunulu omubazi anti yabaliwo kati basajja batu bakazinda sola bogera ko nyonzi kazinda yali ani ku mulembe ogwa jjo obukulembeze yes yo permanent secretary yali ani anti chen kugamba mu office ya mama babazi boza ali free so
mubigambo byonna mwami mwe kibye twagala twogere. General Otafiire ayinza okuba tali clean naye ebigambo byenga general ku level gy'aliko biyamba okuvubu abavubuka ku mulembe gwe tulimu okwengera okwekkiririzaamu n'okufuna amaanyi ne bagamba olaba general asobola okuvaayo n'atuwagira eggwanga lino liri mu mikono gyaffe kibanga bw'okula ewaka taata n'agaba mwana wange okuze genda ozimbe wali wetongole wetongole n'okuwasawasa n'omukazi wo omwagala omufune yatuse n'okwogera ekigambo mbadde nkugamba wali taata wagamba nti okuze okuze genda wetongole zimba zimba wali funa n'omukyalo wase n'omusolo osasule kitegeeza aba akulabye nti olina okuba omuntu eyeetongodde n'akuwa n'entandikwa n'agamba kati nakulaba nga obukulembeze kati gwe olina okukola ki obubeeramu geno Otafiire atuuse n'okugamba tetujja kutuuka bagamba nti mudeservinga better mwe muyina otulaga nti mwetaaga ebintu ebirungi okusinga we muli you deserve better bannayuganda ebiva mu geno alina buli kimu He has acquired everything. Buli kimu akifunye. Yagira ddala kumanya kwa buli kimu akirabye. Nze leka one time nagenda ko kunna ku mati eri gyolabe yawali. Ojimanye yabera wali ku Jinja Road. Twali tugeze nga tuguze obuntu bwa femi twali 3-5. Geno Otafiire najjogula ebintu. Yali akozesa by then visa card. Fenna batu stopping sawa nga namba. Biro bye nkugamba biri ku record. Waliwo. Naliwo. Essaawa nga nnamba naye nga General Otafiire yagula ebintu bya miliyoni nga 10 oba 15 nga bajjira kino kino emyaka gye nkugamba nnonoza yali nga 2012-2013 asooka agule amagayi mutuufu ne waafa kyongera okukulaga biki byafunye yes. Kati n'obulamu bwalowooza abalaba balina okubeera nabwo tovola bakugamba you Ugandans you deserve better tuli mu future yammwe tuli mu gyeyagaliramu naye mmwe temulina kye temutulaga nti mwagala tuba obuyinza mu bufune so kitegeeza buli muntu agezaako ku demandinga for rights tewaba muntu akukakkanya n'akulaga ntogwanidde gwayogera kakyere no This country belongs to all of us. Egwanga lino fenna lyaffe ate fenna tuli ba stakeholders. Buli muntu alinako omugabo. Olita kusirisa kubanga ye avuga BMW, kubanga avuga Benz, avuga Jeep. Gwe sirika tulina ky'otugamba. Who are you to stop me? Lino eggwanga Katonda yatutonda fenna tulinako omugabo. Olita kutiisatiisa. Mshitake ni mgana mchibi. Njaka la chongereza chidako. Muna Uganda yonajali yote ya kutisa tisa. Dine gwanga fenali ya fi. Bwemba sitekede tekede bulamu bwange na bana bange. Chitegeza na generation za angezo na zigenda kubanga ziri ziringe ziri mbuwambe. Kakati gulwacho ya gala utekere tekere yo yange berenga mfu. Gala utekere kwa expensia. Mubulumi bwange bwempitamu gwate kwa sanyulio. Echo chichamu tuchivumirira so ngampeza ako kuwobulwa ku busembayo banna Uganda buli omu wali kola party yo yes chikolo nyecho buli munna Uganda wali kola party yo kubange nensi fenne tuvunanyizi wako Uganda bwekera ku machanga ambi fenna tujja kuba bubi Nawe alowooza mbu nno ofunyeemu akasente oba mu ssaako yo nga gwe wekka ayina ssente kitegeeza ogenda kuba ne pressure demand z'abano bonna bajja zitunuuliza gwe naye buli wetubanga ffenna tuli bulungi ne pressure tukendeerako ekisinza okukuuma abazungu ne bawanga olwita kulimba nti medical care however much naye contributinga the whites tebalina nnyo stressing afa Africa zetuyina Kyekisoso bakuuma they are stress free taata takolerera mwana ku future ye no system eri aligned bulungi
Umwana waweze miaka 16 oba 18 aba mu system era abashuwa nti njia kola fune sente nebezeyo utegedde omuzadde bwalwala nga akuze balina gye bamuteeka n'obujjanja binakola ki fe kisingo tukutula okula nga teggwa ino okulabirira maama taata wo ne baganda bo stress nekwetuumako n'okomekkereza nga stress nyi n'ofanga tonnatuuka olw'ebizibu ebingi ne stress ekwetoolodde kitegedde so bannaffe tebatuteekeddeteekedde kyova olaba emyaka tufa mikyali mito naye bo olw'okuba beeteekeddeteekedde bo bawangaala n'osanga oli ali myaka 8 akulembera naganze nina bulungi kikulagenda omuntu kasaba nga oli bulungi emikisa gy'okuwangala giba mingi kubanga ekisooka obujjanja bye wofuna olya bulungi osula bulungi tolina stress abantu b'osobola obbalabirira naye omukulu yagamba tufeeyo nnyo kkola naye ngaffe omusolo gwe tuwa sente ze babba ze batwala kitegedde so omwami mukibi omubuyita bulyazaamaanya eri eggwanga ne bannayuganda so Ugandans raise up demand for your rights abakulembeze njagala muboola bonna be mulowooza nti babbi mwami mukibi njagala abantu balage ababbi ba ssente z'omuwi w'omusolo babi tebabeetaaga ku mikolo gye baba bazze mu baboole buli waba nga waliwo obukakafu nti oyo mubbi wa ssente z'amuwi w'omusolo saagala nnyo bakikole mu mbeera etali tuufu naye kasa mumala okukakasa omuntu obujulizi nga we buli nti mubbi wa ssente z'amuwi w'omusolo kubanga buli muntu abba ssente abba ssente ezigenda okuzimba eddwaliro kigeeza obujjanjabi tebujja kubaawo ssente ze baalyongedde abasawo ne batukolako bulungi tezijja kubaawo abasomesa abaalisomeza abaana baffe bulungi tebijja kubaawo oluguudo olwalimaze emyaka 3 lumala omwaka gumu so abantu abo mubaboole tubaboole tulage abantu nti ekikolwa ky'obuli bw'enguzi kibi nnyo eri eggwanga lyaffe n'emyaka egiriddawo muganda wange abantu bonna abatulaba nyongera obatumirako njagala bategeeza nti mwongere ogoberera information eno mugisharinge etuuke buli ku muntu yenna nga munnayuganda ne welwisha amina tubagala nnyo na luli na uploadinga video ya gundi saajijjayo eyana saajisu